Webali nyo gwashe kumide kumukutu The Buzz Yuji na fuyutuyo kulaba ntukutu sako esonga ezenja ulo na dalamu entertainment, current events ne sports. Nawe atanaba kusubscribinga, ngenda kusabanti subscribinga onyigene kwa deka notification osobolo kubango funa updates zo na wanokumukutu The Buzz Yuji. Katikiro wakabaka wa Buganda Charles Peter Mayiga avudeyo na commentinga kusonga eyo kwati wako basiramu. Nga waba suspectinga kwenye gira mubikolo ebyo butuju ebigenda maso mugwanga ilia Uganda esawa zinu. Katikiro wakamaji esawa zinu abasiramu bali mkutia kwa amanyi, abasiramu bali mbunkenge, bali kubunkenge kwa amanyi. Ulesi onganti vibasi nzo kwatiwa, nga waga manti vibasi nzo kwenye gira mubikolo ebyo butuju ebigenda maso mugwanga ilia Uganda. Ila katikiro wakamaji esawa zinu government ilino kutereza ingerijeba kwa tamuba suspect kubanga bata deo echifana echivi kudini yobu siramu. Era esawa zino omusajja omusirambo omusanga era agenda kugamba nze ndi musajja mukatuliki kubanga embeera eriwo kati mugwanga era ganti abasiramu be basinze okwatibwa kubikola ebyo butujja ebigenda maaso abasinga banatera okwegana edini yawe eyo busiramu nga batyo kubakwata. So yagamba nti ekintu kino kubanga kiterera era esawa zino bana Uganda abafiirwa abantu baawe mu bomu ezezibwa tukira mu bitundu byegwanga ebyenjawulo era nabo kyemanyi esawa zino webala abanti omusiramu yabadde enyigira mu kikolwa ekibadde ekigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda era nawo baba agenda kubeeramu obukyayi baba agenda kuteeka obukyayi ku ddiini y'obusiramu era ensonga lwaki katikkiro avudde n'agamba nti gavumenti etekeo ekifaananyi ekirungi mu kukwata abasuspect abateeberezebwa okwenyigira mu bikolwa eby'obutuju ebigenda mu maaso naye essaawa zino ekiriwo kiraga nti abasiramu bebenyigira mu bikolwa eby'obutuju ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Wabula away from that, katikiro Charles Peter Mayiga yavudeyo na commenting kusonga yo kutapa suspect. Katikiro agamba nti ekintu kutapa suspect kintu kibi nnyo. Suspect toyina kumuta mutwale mpuga za mateeka bamuvunani. Era ekirala suspect omuse ngatona bakuulira information obanga tona bakumuja mu information kibate kiyamba. Era emabega kwa omawulira bannayuganda bavaine bemulugunya kusonga abantu gibaze batibwamu baba suspect. Abantu biba suspecting okwenyigira mu bikolo by'obutujju babadde baba kuba masasi nga bavayo bagamba nti babadde bageza kudduka oba babadde bageza ku resisting okubakwata. Era ne kyera katikiro agamba nti aba basuspect be mukuba masasi abo bemuta mulekawo obukyayi mu baana baabwe ababa sigaddeyo abaana baba bato era bagenda kula nga balina obukyayi ku mitima era eyo mu maaso kijja kubeera kizibu ky'amaanyi nabo bajja kwagala okukola revenge kubanga abazadde baabwe babatanga balaba. Ila na hawe bana haba kuze, baje kuwagala okukola revenge. Yesonga lwaki katikiro agamba nti, yesonga yo kutaba suspect. Eno kubanga ekoma, omuntu bamutwale mu mbuga z'amateeka bamuvunane, bawulire naye kyayogera. Oba bamujemo information, omuntu suspect omukuba otya masasi, nga tonaba kumujamu information. Kubanga information eyo, ebe egendo kuyamba okuddamu okola okunonyereza okulala. Yesonga zo bwe zityo bwe zikyali naye, bannayuganda bakyali ku bunkenge, bannayuganda ebibuzo bikyali by'amaanyi. Kubanga obutujju bo ebikola by'obutujju bikyagenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Wabula ebitongole bya security bivudde ne bigamba nti buli munnayuganda alina okumanya nti abeera alert, buli munnayuganda alina okumanya nti akolera wamu n'ebitongole bya security tusobole okulaba nti tulwanyisa obutujju obugenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. The Buzz Yuji wetulio kulaba nti kutuusaako esonga ezenjawulo kyalina okukola subscribinga onyigene kateeka notification. Nawe alina opinion yo genda mu comment section okomentinge kusonga.